Ku ssaawa nga makaaga mu ttumbi, amawulire gatandise okusaasaana ku mikutu gya social media nti ekizimbe ekikulu eky'ettendekero ekkulu ery'e Makerere kikutte omuliro. Naffe twazambalidde ku mugongo era we twatuukiddeyo twasanze ekizimbe kino kibengeya. Kigambibwa nti omuliro guno gwatandikidde mu ofiisi ebyamawulire, olwo ne gusaasaanira ofiisi endala. Poliisi ezikiza omuliro yaggyeyo n'ag'omu buto okugezaako okuzikiza omuliro guno. Ekyewuunyisizza kwe kulaba nga yunivaasite terina nearby fire water point aba fire brigade bwe basobola okujja okwanguya okutaasa ki omuliro ku kizimbe eky'amaanyi nga kino. Amyuka ssenkulu wa yunivaasite eno Professor Barnabas Nawangwe yatuuse kipayopayo okulaba ogubadde. This is the darkest day in Makerere's history. I was called just after midnight that there is a fire at the main building. When I came, it was still on the other side in the roof. Abamu ku bakozi obwedda bali ku bbali nga bibasobedde. Poliisi erwanaganye n'omuliro guno okutuusa obudde ku kya era nga mungu wabugiddeko eddiba wammanga bakyali butoola. Okwongera okukuuma ekifo kyonna, poliisi eyungudde basajja baayo mu bungi. Okumanya omuliro guno gwabadde gw'amaanyi, tulabye ne ku njatika ezitandise okweyoleka mu kizimbe kino. Ebiseera ebisinga omuntu bw'abadde ajja wano ku yunivaasite ey'e Makerere, ebimu ku bintu ebibadde birabibwako ke kasoli ako ka Ivory Tower akali ku kizimbe kino oba main building kaakati ekyayidde. Wabula ekyebuuzibwa kwe kuba nti ab'obuyinza bwe banaddamu okuzimba banaakuuma ebyafaayo ekizimbe kino ne bakireka nga bwe kibadde, oba bagenda kubanga bakyusaamu plan olw'ensonga nti mu butuufu ebyafaayo bya yunivaasite ey'e Makerere bijja kukyukamu awatali kizimbe kino ekibadde kimanyiddwa ennyo abantu ab'enjawulo. Of course tufiiriddwa ekizimbe kyaffe nga bwe mukirabye, kizzemu ennyaafa z'amaanyi. Naye okujjako ekizimbe tufiiriddwa nnyo ebiwandiiko byaffe. Ebiwandiiko byaffe ebikadde nnyo okuva nga mu mwaka ogw'1922 okuba yunivaasite we yatandikira. Munda mu kizimbe ebisinga bibadde biweddewo. Ebimu ku biwandiiko ebyo tubadde tutandise, yunivaasite etandise electronic storage, ng'etandise okuzza ebiwandiiko bino okubiteeka ku computers okuba nti tusobola okubitereka mu ngeri eyo. So ebimu badde bakagenda nga 50%. Minisita w'ebyenjigiriza era nga emuka omukulembeze w'eggwanga Janet Museveni atuuseeko mu kifo kino okwongera okwetegereza embeera. Ayaniriziddwa amyuka ssenkulu wa yunivaasite Barnabas Nawangwe era ne babaako bye boogeramu. Ekyavuddeko omuliro guno ne gye buli eno tekinnamanyika, wabula nga poliisi etandise ogwayo oboolyawo okuzuula kwe gwavudde. Twa assembling the team eyabambega bagenda kunoonyereza kuzuula oba yabadde accident oba nga waliwo ekigendere ekyakoleddwa mu ngeri y'okuza omusango. Wabaddewo obweraliikirivu nti ebiguddewo byanditaataaganya enteekateeka y'abayizi ku ttendekero lino ababadde bateekateeka okuddamu okusoma, kyokka minisitule y'ebyenjigiriza etangaziza ku nsonga eno. Kasiddwa vice chancellor wa yunivaasite tekijja kusoboka. Kijja kusobola okuggulawo abaana bajje basomye ekirungi nti babeera bo babeera mu kolegi zaabwe nga bwe tugambye College of Health Sciences. Ekizimbe kino ekiyidde kye kimu ku bisinga obukulu mu yunivaasite eno. Ali Mivule, NTV kusawemu.